Kati tuli ne bannaffe aba Sophie Kare Powder kanzali ya kalungi ennyo batusako olunaku lwaffe olwaleero ndi mu kibuga Kampala makati ku kitundu kino ekya Nakasero waguluguru ddala wano Katali. Baganda bange ennaku zino mbadde mulaba story yaffe yafuluma magataliko nfuufu eyabako abaakubibwa emiggo oluvannyuma lw'okuleeta ebintu ebitono. Abako bano mukuleeta ebintu ebitono baleeta kuleeti ya soda ate nga ne soda alimu tawera nga wamu bamunyweddemu ebitundu ezimu zirimu empute. Ne bakwata nusu kakaga ne bakawa senga nga ebbaasa ya senga ate nga bakamuweredde mu ngalo. Abantu abamu bagamba nti abako bano baawandiika ne bagamba si beeteefuteefu kubanga bagenda mu maaso n'omukolo. Abazadde b'omuwala bali bagenda okukyala oba okwanjula ne bagamba nti amujje nga bwe muli temuteeka kugula bintu bingi nnyo bakuleeta bintu bingi nnyo. Abaffe omuntu bagamba nti tuleeta bintu bingi nnyo aba ategeeza ki? Abantu bano bakuba emigga abako kwali kujooga oba bali balese ne baleeta ke baleese oba bo bennyini baleeta jjoogo. Nze tikyatikya kawuki njagala ntambuleko mu bantu baffe abakolera mu kitundu muno boogere endowooza yaabwe ku nsonga eno eyabako okukubibwa emiggo kuyisibwa mu maaso oba gwali gubagwanira. Nze tikyatikya kawuki nzikiriza nkutambuze mu bantu bano ne baganda baffe aba Sophie Kare Powder tugenda tandika na saidi zeeno abantu baffe abali ku mukono guno tulabe ate bochi kye bagamba Nakasero akatale kali bize n'abantu era bali bize kyenkaniddeawo. Njagala kubanga mbuuza ku bantu baawo ku nsonga ezimu mujyebaleke ejya leero kansooke n'omwami ono nzire tewali nsonga lwaki mwekweka gyebaleko kale so obulamu suubisi emirimu gigenda kitya mu Nakasero mpola mpola kuba gya bwavu bakuyita mukulu David Sendegeya. David Sendegeya, David Sendegeya waliwo agataliko nfufu ge twagala okwogerako ge twalabye ago abako bwe bakubye emiggo wagategeddeko? Nagategeddeko so ekyabakubiza kuleeta bintu bitawera ajati omukolo agulinnyeemu ekyabakubiza kuleeta bintu bitawera naye bo bagamba nti bawandiika ne bagamba tetunnaweza bulungi ssente abasajja ne bagamba mujjenga bwe muli olwategedde nti baleese bintu byakutwala muko byamutwala mukyala ate balidde emmere ne bakuba kibooko abantu bamu balabanga ekyokuyisibwamu amaaso obabwe basoso okuyisaamu amaaso famiri abako bwe basoso okuyisaamu famiri amaaso olw'okuleeta ebintu ebitawera ng'ate bazze babinywera mu kkubo ng'ate babadde babireetedde babitutte ku buko awo tebaalireetedde eddala baalizzenga lonsa nga tebaleetedde eddala neeyanziza kanzereku mukyalo ono ogamba otya muzungu bakuyita mama muzungu bampisa mama muzungu mama muzungu oli otya jende emirimu gigenda emirimu si mibi katunda kali kati ennaku zino mukola ennaku zino omusana mungi katunda kalungi nnyo ali mu feyi ensawo eri mukinaana ennyimpi obanga kaseese ali mitwalo ana asatu mu etaano bwebityo neeyanziza ndi mukwogera ku nsonga z'abafumbo z'abako abakubiddwa kibooko oluvannyuma lw'okugenda ku buko nga tebalina bintu bimala kuyisaamu amaaso abalala bakulabanga jjoogo era lyabadde jjoogo bandibadde babuulirirawo abazadde bali nti tetuli bulungi ne balemu okunona ssente ze baayonoonye ne bategeka ebintu ate nga bagenda baleetera buswazi bwa ssente kitegeera baayogera ne bagamba nti ffe tetuli beeteefuteefu abazadde balina omuze okugamba mujje nga bwe muli temufaayo baleka tebaabagambye baleka tebaabagambye bo baakoze byabwe baabayisizzaamu amaaso tekyabadde kirungi abako baayisizzaamu awaka amaaso bakubakyadde kituufu tekyabadde kirungi gyebakwatamu ensonga eyo ne beesootinga mpola mpola naye nga tebabafuumudde nabakuba miggo neeyanziza bakuyita mama shina neeyanziza mama shina weebale nnyo obalire ddala kanneeyongereyo tubuuze ku bantu abalala abali wano bannange enyagala kwogerako nammwe okaana mukujja wano mukuteeke ku TV abako abakubiddwa emiggo oluvannyuma lw'okuleeta ebintu ebitini baadde batuufu okukubibwa abo abakoddomi baabakubye nakatono emiggo gye babadde bataaga okukubwa baleberanga babakube babayoolewo na buyoozi buli omu bamupakire mu mmotoka naye abakubbo bagamba baayogera nti tuli beeteefuteefu bazadde ne bagamba mujje nga bwe muli bazadde baagala nnyo ekigambo ekyo kati awo tetujja kusala gwa kawala nga tetunnamanya gwa kalenzi singa ensonga ezo tuba tuzifoolowinze bulungi ne tumanya bakituufu abako
baategeza abazadde nti tetunneteeka teeka abazadde ne babaka kanti mujje baba bakase goyinza okujja tene byolese ngo biri andika kati ekyo kyenkugambye nti nno emiggo gye baba kuba gyali na mitono ekyobuteeka bwe baamanya nti tebeeteeseteese baalireseeyo okugenda okusinga ate okuswala eggwanga lyonna lyabategedde omukwano si bintu abantu abamu bwe bagamba omukwano si bintu bino byetutwalayo andi kati bw'otuuka okugenda okwanjulwa kyanjawulo n'okusisinkana oba ne muganzi wo okugenda okwanjulwa eri abatuuze n'ekyalo kyonna batudde nga balindiridde okulaba abazze okwanjulwa kaakati toyinza kujja kwanjulwa nga ne soda kuleeti emu ng'ate naye ezimuwozi nywedde n'oleeta akabokisi ka sabbuuni ng'ate n'emiti egimuwa gijjeemu kaakati abo abasajja simanyi oba na baggwanga ki bonabika sina basajja baganda baawano ensonga eyo gyogerako ensonga eyo nze njogerako bweti abaka abazze okwanjulwa babadde basaana babakuba embooko kubanga bw'ojja okwanjulwa n'ojja onaakubadde bagambye nti jangu nga bw'oli tekitegeeza nti ogirewo oba byobobaleetera ojje ng'obitoddeko oba obanyoomye kubanga bw'omuntu gwagamba nti ojje kwanjulwa wabaawo abako abalinziridde n'ate nabo bategeka ebintu abategeka mmwe mugenda otuula tekitegeeza nti byemuleese mujje nga mubitoddeko mubanga mubanyoomye babadde batuufu ku lw'ensonga eyo neeyanziza webale nnyo webalire ddala kigenda gitya ensonga y'abaka abagenze kuluko nga tebatutteme nti babakubirayo emiggo gw'ogyogerako taata balyose ne babakuba naye abazadde babagamba nti mujje nga bwe muli ne bwe mutaleeta bintu bingi anti mujje nga we muli woba teweesobola tosaanidde kugenda mu maka ga muntu ng'otwala kiro ttaano za sukaali mbukwanjula at least kyala bukyazi naye omukyala batamanyi mwami w'enfunaye anti omukyala yemusobya kirabika abayamukaka nti njagala kunnyanjula naye mubanga temwesobola bawe tomukaka mukole mufune olaba nti mufunye then omugambe twanjule waba tazirina mubeerewo bwe batanjula tetufumba mufumba bulungi yali ayagala bitiibwa kibagwanidde oyo omusajja bamukulu yeyanziza ndi mukwebuuza kubako be bakubye emiggo oluvannyuma lwokutwala ebintu ebitono ku buko ne soda nga bamunywedde ekintu kino olaba nga kya buvunaanyizibwa ekyokuba abako ekintu kino ekiva ku mukyala mukyala olina okukkaanya ne bbaawo n'omanya obusobozi bwa bbaawo bwakola ki bw'alina kati omubanga nola nti bbaawange alina obusobozi bwe buti sijja mupiika bintu bingi bw'omanya nti bbaawange ali mu mbeera bw'eti kaabaaleese obwolina okugenda nako ye ndowooza yange neeyanziza weebale nnyo webalire ddala tweyongereyo mpolampola wanje oyagala kuteeka ku tivi kyendo obukedde tivi yennamba emu oyagala kuteekako ngaobbye bubbi giveeko ndi mukubuuza mma abakube bakubye emiggo oluvannyuma lw'okuleeta ebintu ku buko ebitono babadde batuufu si babadde batuufu bakuba okuleeta okutwala ebitono bakube babadde bayisaamu abazadde amaaso naye abazadde babagambye mujje nga bwe muli si ye yabagambye era senga yabagambye teyandibakubye nedda omuko yagamba yawandiika naga asineeteekateeka bulungi nga leeta byolina ebitono naleeta kuleeta za soda nga azinyweddeko baalyose ne babakuba oba jangu nga bw'oli teyandese kintu kyonna yandigenze olabanga omukyala anenyezebwa omukyala gwe badde bayanjula mu nsonga talina bw'anenyezebwa oba ali ozadde ku mwana n'omulera n'omukuza n'omusomesa nako n'ayawula ekipande kino kyebwayise kino kye Masaka baalyose ne babakuba baabagambye ku kyalo bakwanjula kwadde kwanjula baalyose ne babakuba n'abazadde bano bayitiriza okubanja nabo bakendeeze ku bintu balinga abawala baabwe ababatunda obutunzi walengera neiba ng'aleese ettanka ye ayagala naye bamuleetera ettanka ate nga neiba tagisobola nga tajja kusobola ttanka lwaki abazadde naku zino basaba nnyo ttanka kanneyongereyo bannaye tulina obudde butono nnyo nsaba twanguyirwe tugende njogera ku nsonga y'abako abakubiddwa emiggo oluvannyuma lw'okutwala ebintu ebitini ku buko nga babiridde nako nsaba ntu nsembereko wano neeyanziza naye singa wemufuna omusala mutuwaako wallahi temutuwa nolumu gujja guli mulooni gujja twagulyalyadde amabanja oli otya emirimu gigenda gitya mpolampola bampita kawuki epogwe mpita saala birungi njogera ku nsonga y'omwami eyatutte ebintu ebitono ku buko
byabadde babimusalira babagamba kabamukube kibwo bamugambye omwami yagamba mbigambo nti bangamba nti jenga bwendi nazuku nedda abami bagendanga n'obuntu butonotono kukyala kukumanya sote byalinga byakatala naye ennaku zino abazadde bagifudde business naye ng'ebyo ebintu byabadde tebimukubya miggo mu nsonga zino ali mukyamu abamukubye emiggo saidi eri be bakyamu ye si mukyamu otwala kuleeti ya soda emu ate nga bamunywedde nako yenfuna ye omumpi wakoma wakwata bagamba jangu okyale tulabe omwami yatuto omwana waffe kukumanya kyoyina kyotwala waggumbulizi kyabaana kyo kyakunywa nnyoyanziza oli otya bakwogerako ki wano mukatale bamanyi ng'omukazi ayagala ennyo okukola atayosa siba na puroguramu na bintu birala eyo bamanyi ezange ziggwera ano mu katale kubanga era n'oyo omwami eyatutta ebintu kubuka abakufuna mukazi nga yeekolerera n'amutwala mu mbeera ye tugeze oba akazigo ke nga mulimu ebintu era omwami teyandisitudde bintu bya layisi bitwala waabwe abadde beekolera bombi kyagala ng'omukazi akola ekintu ekyo kyonna basobya waba yagudde ku mukazi nga kalannamo nga takeera kukola tamanyi mbeera kati omwami waaleeta sukaali ewammwe ew'ekitundu nga munyweko tomunenya kuba naawe tomanyi kiro ya sukaali bwegula tomanyi ngeri gye bakolamu sente zegula kiro za sukaali ezaataano z'oyagala batwale ye nga tomanyi kiro ya sukaali bagitunda mmeka gw'oyagala ewammwe batwale yakasawo tokola otudde waka ate n'ekirala ne kireetebwa abaami okwegomba ku ttivi embaga z'abannaabwe n'okwanjula n'agamba nange nja bikola ku lasiti n'alemererwa ng'ate maze okulaga ennaku amaze okulaga ennaku ate kati n'anyoomemba yaawo sente nezibula n'ekivudde ne ku mbeera y'abantu okusuubiza bannaabwe ne batabawa ku ssente nja kukolera kino ne batabawa lwaki oba okola omukolo ng'osuubira kufuna mu bantu anti ebiseera ebisinga abakazi twagala nnyo okutulaba n'abaami baffe oba tukikole nti tuswaze ennyumba eri wano baayanjulawo sa ate ekibireetera singa ekintu ekyo tukituukako nnyo nga tumaze okwekolera kati nze wano tosobola kutwala waffe sukaali akasawo kuba manyi tunda gye bakatundamu nti kati owaaye lwaki tugula obusawo bwe buti nga tebunnalinnya bbeeyi lwansonga ne sente ozimanyi okusinziira sente bwe zibuuze tugula ebintu ng'obudde bukyali kati nze wonyanjula kisinziira ky'ogenda otwala ewaffe wendabanakwanjula omwami nze nkyali kulooni olw'ensonga nti era ebyo ntya byamigga ebyo kukubikyali kulooni gy'oli oliyo kulooni gyendi ndiyo kulooni abaana mbazaalidde kulooni olw'ensonga nkyewala tannafuna zigenda waffe neewala mukubirayo kuba munnange kati naffe tukola zaffe zaakulya kati nze wano woŋŋamba okunnyanjula sigenda waffe kuwemuka kuba ggwe baze wange mba mmaze naawe emyaka bamanyi by'ogenda okutwala mu bibbo ojja kusiba empewo omanyi byanaasoba nebyatasoba ate woba mupya era nsooka n'ensibamukko